Okyalaba okwanjula n'embaga.
twagala leo ne video ne kifaananyi ky'omubiri mu linnya lya Yesu. Nze nalinga amagumba kale agali omugole wulira ku basinga abali bano baddemu amaanyi nabo bajja kuwasa. Natambula nga museno awatali ssuubi ngera mmanyi terisanye mugole tomuzaayo notulanga bamuzaayo kale mpola mpola nayimbanga ennyimba eziva ku mutima eri nga naye nzanako kale tuddeyo abagole wabula omanyi biruma. Waliwo omuntu gw'otula n'olira natakuba ngoma tayimirira tasimayiri nga noweebuuza watudde n'ambega yongera okuddira Mukama engalo ez'amaanyi basobole bannyabo. Kuba ku jambo. Ddamu mpulire kubaddira enkima, ddamu owube mpulire kubaddira enkima. Weewaawo Mukama batuweera omukisa. Wonderful. Kanya wansi nga mutuuze wansi mpola. Laba keya. Laba kake. Engalo nakalulu basobole bannyabo. Kitaffe Ayi Katonda tukwebaza olwaleero nga 12 olwa omwami n'omukyala Kibalama Muyambo abafuuse ensonga olw'obufumbo obutukuvu bw'obawadde ng'omukisa. Tukwebaza Mukama olwa buli kinoomu gw'okozesezza okubeera omukisa eri famire eno. Bestman ne Metroni emperekeze ne bonna abakoze ebyenjawulo b'otuwadde. Tukwebaza Mukama olw'emikola emirungi egibadde mu kanisa omusumba Aaron Mutebi olw'okugatta omwami n'omukyala Kibalama. Tukweyanziza Mukama tubeeka twebaza nga tukkiriza okutanga Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. My name is Captain Isaac Ichel. I'm Vincent's friend, and we have been friends for a long time. We are actually more brothers now. He's leading the way, and then we shall follow. Vincent is a humble man, and that is his smile has to see it. If you expect another one, then you'll have to wait more. I've been with him here in Entebbe and both in Juba.
We have been working in the same company. And I'm here to represent also the colleagues from Juba. Abasebo ne banyabo. Amanya Obato ko tejiko, oine jiko kona ku meza to. Mwebale subiro nyakuwanga example kazi tetwagala kuwulira nga ataayo mamu na Vincent kuye twagala buli kimu kibenga kiri bulungi. Mwebale kujja mukulika amakubo, mwebale kujja ku mukolo gwa sister wange n'omwami waffe, mwebale twagala, mwebale kubaagala, mwebale kujja. N'ebibuuzo byange n'esi bingi. Ani ali awo agamba kalabadde takisaana oba si kyekyo abadde abulamu omukuba embaga? Tewali? Ekituba kidde eri Mukama. Nange luliwo olwo nga mujja ku lwange. Zege mwebale tugabula, mwebale kutwagala. Thank you very much. Mama Metro Kasimaili kyekyo. Mbagala nnyo ba maids, ba escorts, gye muli banange bamaama abatuzaalira Karo ne bataata bakojja basenga mwenna tweyanziza. Bamaama ne bataata bakojja ab'emikwano abatuzaalira Kibalama tweyanziza. Byonna buli ataddemu Mukama akuwa omukisa ogutakoma ogutaliiko buyinike nga teguliiko aloga. Amiina. Twebaza buli awaddeyo oba 10 oba meka abawaddeyo ebiseera abawaddeyo buli kyotaddemu. Weewaawo bwe wabaawo akabuzeemu nogamba nkuyagundi omanyi bagerageranya nnyo kati eyo gireke eno tuli kuba Kibalama. Amiina. Kati mwebale okuzaala Kabaka. Mwana wange webale kutwagala. Vincent gwe mulaba yayonka ku bbeere eryange ng'ate mwagala. Vincent anjagala. Vincent ambuulira ku kyama kye. Vincent webale kwagala mwana wange bwe wafuna ow'okubiri. Mwana wange webale kuba Caroline empeta. Amusimudde empeta kubengalo na Karolo mulinya Mukama. Wakubengalo kubira ddala makubira ddala. Kwagala paka lw'endifa. Mwagala webale nnyo maama, webale nnyo, webale nnyo, webale nnyo. Wano ng'amanya agange nze Haji Salimu Kyere ku musajja w'ekkobe nsibuka Namwama nyimiridde wano mu mannya g'omwana wange Male Mungu gwe yatwala nandekera abazzukulu omuzzukulu oyo omuwala ne banne naye Katonda alina obuyinza antuusiza ku kyengera kino kye mbadde sirowooza ate mwana wange ow'obulenzi onzaawudde ozigyemu amatiga mu maaso ge mbadde kaddago omwana wange okumanya nsanyuse nnyo wano sirinnyangawo kasooka nzaalwa naye ntuusiddaawo mwana wange ko omuzzukulu abazzukulu n'abangi naye simanyi Katonda bananzijaawo wano nkomewo naye ng'ontuusiddaawo ng'omwana ow'obulenzi ntunuulira emyaka gyetuuseeko gwekikadde okuntunuulira mu maaso gwe toyita kulaba nvi era oyita jjajja n'osanyuka ebintu byompadde siyinza kubyogerako mu maka muno nsaba Mukama akwongere obulamu wabula Katonda yanyamba
ebimu nabisasuladde omwana nge yabisasula tokyamanja nage sikubanja wabula oyongera mwongezi mukama bange abayimiddaana b'ebitiibwa okuzaala kulungi ati kwa bugagga katonda agate ebintu bya mirundi ebiri andage omuzzukulu andage nakola yidda nengenda emakka nampeereza kakati ampeereza okubazzukulu baabano mbadde n'omuzzukulu omuwala kakati nfuna omulenzi atwera amaanyi mukama asaba ekyo kikubira engalo n'akalulu